فازو لما زمان اكسبريس دو مال كاكازو دي اني بوغا بوغا غايدا غايدا تي مومود اباوت يا مان يا مان انت وانزاتو غاليرو وكولا بانجا تو كوكوتا برا برا كابيسا از يوجو abantu abantu n'abadamu bange bali eyo Norway bayomba ne Norway simanyi oba kiki abantu abali e Norway abengenda kyonana ne abali e Norway batumiddeko nnyo madamu mukyala Jacks kutumiddeko nnyo oyomba buli ssaawa lwaki sikutumira mukyala Jacks kutumiddeko nnyo batuddeko baladala abantu abali e Norway badde mu complaining at not ntumira bali Saudi bokka e Norway I love you so much then mama I love you America I love you so much kiti zange zonna neyanziza nnyo first aid kit zange neyanziza nnyo neyanzege n'abantu abali mu Bungereza namwe mbagala nnyo mbagala ddala my beautiful sister in Australia I love you so much my love you so much then mommy mom in Canada I love you so much mwena mwena jemuli I love you so much n'abakati bwenzira ku bantu abali Saudi Arabia Abdabi Qatar abantu abali Dubai abantu abali Oman Jordan wherever you watch us from abantu abali Kenya mbagala nnyo mbagala ddala wajja nokutaka abantu abali mu Lubiji Nansana Namungona Kawala mwongere kuguma manyi kati waliwo ebintu ebimu nga tolina bwogumya bantu nga tolina bwogumya bantu naye ngo amaziga nga tolina muntu bwogenda mugamba nange guma banange mu Uganda muno teriyo kintu kizibu nga kuteekawo kitwandiise a nest oba ekisu ya a nest eki awantu wonna nga omuntu ogenda kusulawo obusuzi wano mu Uganda kizibu n'ogula poloti n'ogula ebizimbisibwa bibyo bye boogeddeko omusolo oba kati baagala ebintu bye boogeddeko omusolo babifuna ababigula simanyi naye anyway so omuntu ng'oyo ng'akedde kumakya yakera kumakya n'apakitana n'agula kapoloti n'azimba olwa bimenyere enju ye there no right words ebyomugambo n'amugambo otya omunamugumya otyo namugumya nti nno bannange guma katonda gyali guma omulebe gugenda kyuka guma ne Yesu bwatyo bwe yali tewali kati motivation speaker egambo byebegaba guma tumanyi ne Yesu yafa talina nyumba sasa ne Yesu yafa tazimbye right now simanyi na bigambo byagamba bantu mwe naye simanyi sorry for that sorry ku kimuyitamu kama ikayamanyi kimuyitamu otherwise nyandaba nnyo kati ebisajja ebyandibadde bitaasa eggwanga lino w'obirabira ku TikTok ebisajja ebyandibadde kati nga tuwambalagana emigemerowala ne tugenda ne tuteega kosi kati mazima ddala abasirikale abajja okusengula abantu abo baba tebawera n'abasirikale 30 naye bagenda kusengula kyalo ekyalo ekiriko abantu 10 abantu bali awo abantu 5-6 naye ng'abasirikale tebawera na 40 bali awo n'omukulu wa NEMA bali awo ayogera naye ng'abantu lwaki temwerwanako ng'abantu b'ekasokoso bwe baakola manyi ebintu bino bwe bigenda ne bibeera viral ne bagamba lwaleero wabaddeotawo olala abantu bafuddeko babiri waakiri aba bafudde sacrifice them naye nga bwe bigenda viral babiyimiriza nene basengula abantu ebisajja ebyandiyambye biri awo ku TikTok bikola TikTok biri awo kyobola oba gavumenti eno ekintu kyokka kye yandinkoleddeko ekirungi kwe ku making sure ntino ezaawo system obanga ebeera nga oba
Korea na North Korea, South Korea, ensi za Korea, ensi za mu Asia, nti at least omusajja asooka genda ko mu magye, nti omusajja at least aino mwana eno omulenzi aino soko sevi okusavinga ko mu magye. Sisuubira nti n'omuntu eyali asaavinzeeko mu magye asobola okujja ne yeefuula omukazi kati nga bino ebisajja bya Uganda bye ndaba ennaku zino, mufo ky'okubeerawo okulwanirira ettaka, mufo ky'okubeerawo okulwanirira ebyapa, mufo ky'okubeerawo okulwanirira bizinesi, okulwanirira ensi mu maaso biri mu kwemoola ku TikTok, biri mu kukola ku TikTok bwe byemoola. Waliwo ekisajja kyenda, waliwo ekisajja kye nalaba kyazimba amatama kirina akawala akato beemoola. Ekikala simanyi bikola challenge yayi, simanyi enyimba za Lema, simanyi za bakazi byambadde Gomez. N'owulira obusungu n'ogamba Katonda lwaki bino tobitta, lwaki tobitta, lwaki obirese ku nsi? Ekisajja kyemoola bwe kizimba amatama oba kirina akawala akato kato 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 mubikola kyaisa simanyi olabu, simanyi labu biki. Kwekaba n'owulira obusungu kati n'ogamba bino ebisajja kiriwa? Kati ebyo ebisajja bwe bityo singa tulina system eyo etwala abantu ng'omuntu asookera mu magye, ebyo bwe bityo bisookera eri mu lutalo ne babittirayo, because ebisajja bwebityo tesobola survivinga, survival for the fittest. Omuntu alina omutima yadda mu bantu n'azimba eggwanga. Kati ebyo ebisajja bwe bityo bwe bibeera eri mu lutalo babittirayo, full stop. Ogenda okwemoolerayo bakusiagirayo ne bakuttirayo, weefuula omukazi. The moment lw'otandika okweyisa ng'omukazi n'oyambala engoye ez'ekikazi, waliwo nekyenalaba baasimanyi nze princess banga prince ani nga kyonna kyambadde ebigome, n'ate n'abantu ne babipostinga, n'abantu ne babitambuza. Kati tetukyalina basajja mu ggwanga, tuyina abasajja weyabayi ne bw'omugamba mbu ekisaanyi kiri mu nnyumba tasulamu, ne bw'omugamba bugambi nti n'omunya guli mu nnyumba tasula mu nnyumba, because atya ekisaanyi. Those are the kind of men we have. Era luli nalaba nga bagamba simanyi abasajja balembo, simanyi parliament ereeta etteeka, simanyi abakazi babeere nga babasasula emirimu gye bakola awaka. Abakazi baba nabasasuzaki? Abakazi be balabirira amaka. Kati ekyo ekisajja nga kyemula bwekityo ku TikTok kisobola n'ofuna amagezi agakwata olukumi nekigamba kino kigenda gula mukene. Tekirina. Era bibeera mu nnyumba, kwoza mpale z'abakazi, kwemuula, kukusimuula, bakigamba lw'osikula omwana musibe pampa, ebyo. Kati omugamba otya mbu abakazi bagenda basasula ng'omusaala okubeera waka ng'ate abakazi olwedi be balabirira amaka? Gavumenti ezzeewo system ng'abantu abasajja buli musajja yenna asookera mu lutalo, genda kuyingira magye, sooka kulwana lutalo myaka etaano. Omuntu agenda okuvaayo ng'omuntu eyali omusirikale yalwanako emyaka etaano tasobola kudda okutandika kwemoola bya kisiru kwambala Gomez ku TikTok. Ebisajja bisiruwadde, mufo ky'okulwanira ettaka obiraba. Kati tewakyali kisajja kyalina magezi, byonna byonna kuzimba matama, mbu simanyi kutuula mu challenge z'abaleema, simanyi kutuula mu challenge z'abaani. Program zuula amazima na channel ya Fazula Mazima Express. Kyovula abantu batubaka ettaka, bakutubako properties, emisolo gijja, tewali na bw'ogamba bannaye tugende ku street twekalakaseeko waki ne bwe twekalakasa kya mirembe. Ebisajja byonna bitiitiizi, ne bwe kiwulira popcorn yekka ng'abwatuka kidduka. Imia popcorn luli nalivuga motoka mpira gwe motoka ne gwatika mukubo gwe motoka yali ati kopira bisaje nalabe bisaje bwe bigwe misinde just kuulira mpira gwe motoka nga gwatise nugamba kati bino bisaje chikaa kibino mpira gwatise ne popcorn biduka ne popcorn nga yatise ekisaje kitacha tekisobola na kutambulira muzikiza bwe tugamba kono bannange tambula walite wale masaje bannange kisolo kijja kundia seje kiri myaka 3-5 nete kisobola ta anange kisolo anange nze nti ebweru bifuka ne mu budget ari wat kind of nonsense za abo bwe mugamba na masaje abajja okuyimira wano balwani rights za mwe musimani bajja ko museve ni ku tawali kisajja wano kisobola na kujja ku museve era museve ya we muri kwa wabangala. Era nze mbiraba bannaye simanyi na kumanyi. Ogenda mu restaurant, ogenda waliwo wempita wali kukaukuba kubukulu kukafeja. Osage kisajja, kisajja kikulu kiri ku pizza. N'ogamba omusajja olya pizza. Njagala pizza na chips. Kati gw'oba oyina njawulo kina mukazi.
pizza chikute pizza bwe chivubeka bwe chija simanyi bilia bibimira ko bino simanyi mayonnaise ebi ebi bibi byakuri bya bakazi simanyi makoroni kati ebi bisajja bwe bitote bisobola kubera na magezi kasi tusange kisajja abasajja tulya kaunga na bijanjalo nayo sange sajja kisajja njaga na pizza kuliko simanyi mayonnaise ne chipusi na tebe simanyi chicken wingizi kati oinanja uluchina mukazi. Eli ni sasa jibu mlo zambu, chini bidia kira kumacha bi wana bidia kumuseme. Gata chiswa la nakuta nkuku. Kwa mzuri mazima, tuge na mshere alero. Maingi chini manyo kula bantino. Men we are losing it. Otunula kumakuba will find abakazi bebamu de motoke nene abakazi bebayina sente kati abakazi bebayina the women are taking over the world musigadde komberera abakazi abo mugere bwa abakazi bwe mukomberera women are taking over abakazi bebavuga zitubera kati bebayala pa masengera they are taking everything we thought that is hard tetwaga mangano no kyabasajja women are taking it over. Musigadde kola the challenge ya take it off. Twina. Yeah, kola ntandikira wa twina. Mwanyina fe, sister wa fe. Walwo shozo ntuka wano nembuza ntino katoba. Wano njogerechi. Ntoka wano kati nkole nkya naye nga simanyi na kwogera nga sina bigambo birungi lwaki njogera bwenti lwaki nsoose kuvuma basajja nti bw'otunuulira sho gye tugendamu n'owulira ebintu sister waffe kati byayitamu it's because of men siganye maama we yamukolimira naye era sawa zino singa abadde yekka nga talina baana basukka basatu banna nga tali mu kutoba kulaba nti nasasula school fees tali mu kutoba okulaba nga kino lwaki nawe tudde singa si malaaya. Many women bafuuse banne kyeyombekedde many women bali ayo they are hustling bakola kye batasobola kukola bw'ogenda mu nsi z'abawarabu oba mu nsi ze mu Gulf eyo 80% y'abawala abali eyo they are single mothers. Umuntu nga yandibadde asobola okufuna olukumi oba enkumi ebbiri ezirya muwogo neyeebaka naye because mubazaalamu ate teriiyo kintu kizaala nga kisajja kitalina magezi buli kwekyusa bwekiti kiba kyagala kwegatta buli kwekyusa bwekiti kiba kyagala kwegatta buli lwekiva ku social media kiba kyagala kwegatta ate buli lwekyegatta kizaala lwekyegatta kizaala neweebuuza kakati gw'otasobola na kwegulira andaweya bagikugulira ekiki ekikuzaaza simanyi lwaki oba tebabiwulaawa. Mudwari lwe misajja webityo webijja simanyi lwaki tewajjawo teeka nga bakiraawa bulaayi nekibiira nga kifuluma nga tekikyasobola kufunyisa banyinaffe embuto nekisuula abaana nga bakiraawa because olwedde kiba kyayagala dde okubeera ekikazi. Tulina sistaffe kaaba maama we yamukolimira emboozi ye empanvu njogedde bingi kasooke mbalageko sistaffe ebigambo bye byerino mu part A. Mwanji? Kwa nisuza wako mkulu umaru. Kali. Kaka kusewe nanda yo, walwe ya jinsa dugu okula nivu. Nti nkuyambe ntio inabuzivu shu. Mwati mnanda nina uvuzivu, nasimama uvuzivu na mama wangi. Mama wangi nanka, mbunga. Mimi mbunye vanyonia kanga avili. Njagala otekeko airtime onkubire onyinyonyole buli kimu bwe kyatandika byonna. Amalanga essaawa namba ng'onyonyola. Katandika gwani amanyago. Zena bw'okubiddewa. Essaawa zino mbeera aliwa. Niyo zaalibwawo.
nzali wa Luwero naye nga abazadde babeeragayagane nga batuziika Luwero. Maama yani? Maama Irungi Florence. Kati kyava kiti gwegwe kyavako kinjagala nnyonnyole byonna ebitala kyavako ki maama okukasinga? Kati kwe kyava soko mbule maama ongambye maama yakukasinga si wekiri? Yes. Okumala emyaka abiri kyavako kyokukasinga. Kati maama wange batuzaalana 13 nze ndi mwana wa 12. Oli mwana wa 12? Yes. Kwa gamba gwe second last gwe second? Second last. Mwee. Kakati mama wange bafuna mu butakanya mtata wange. Kati bafuna butakanya mama nanoba. Tata yali ani? Tata yali Katongole Silizani. Kati mama bwe yanoba nagenda. Banyumiza bunyumiza kuba bamaama bange abato babingamba nanga nti bwe yanoba n'agenda ewaabwe bwe yagenda ewaabwe n'afuna omusajja kati yafuna omusajja ne banza n'amfunisa olubuto gwe yaleka azadde abaana ogambye muli bameka? Tuli 13 mu maama. Yes. Kati tata yaleka azadde gu mama eri gyava yaleka azadde y'abaana 11. Yes. 11 bonanga yabazaala. Yes. Gwe yava eri omusajja gwe yafuna naye obutakanya nga tali lubuto batali iki? Ye agamba tamanyi kituufu ye nga ye. Kati nadda ewalala kya n'afuna omusajja omulala? Ye teyafumbayo naye yamwendangako bwenzi. Omusajja oyo gwe gw'omanya amanya? Omusajja oyo amanya ge baali bamwita Joseph Muteranwa yali Munyarwanda. Nga abeera wa? Yali abeera Gayaza kuba maama waffe abantu be bonna bali eyo Gayaza. Kati munnange maama wange bwe yafuna olubuto teyamanya oba avudde nalwo ne wa taata oba ya musajja yalumuwadde. Kati olubuto ne lukula, olubuto lwe lwakula myezi 7 n'atambula n'adda ewa taata. Kati bwe yadda ewa taata, taata n'amugamba tewagenda na lubuto luno olubuto oluggyeewa. Ebyo byonna babikunyumiza bunyumiza? Yes. Bakulu bange ne bamaama abato. Kati munnange maama nga taata amugamba olubuto oluggyeewa ng'amukuba bubi nnyo. Kati bwe yamukuba maama n'amugamba olubuto lulwo. Taata n'amugamba tosi lwange. Ne batuuza famire ya maama ne famire ya taata. Taata n'agamba omukazi oyo yannyendako era byonna byabadde akola ewaabwe mbadde mbiwulira. Kati mbuza ebbanga lya olubuto no ogambye yadde wa taata nga lwa myezi meka? Yadde wa taata nga lwa myezi 7. Ebbanga eri lyonna lyonna yali tagamba nga ko taata nti noba ndi lubuto? Yanti tewaaliwo na masimu nga ne taata yamuleka agende bwali kuwadde. Egamba nga tetegeeza nga ko taata mbw'oba naveeyo n'olubuto oba ndi lubuto nga tabimugambangako? Yali tamugambangako. Ye ne taata yamwekanga kudda waka nga alina olubuto olukulu. Kati bwe batuuza famire bbiri ne zituula taata n'amugamba. Olubuto lumpakasa si lwange teyagenda nalwo. Bwali zaali mwana nga muwala akulire wano mu banne. Bwali zaali omwana nga mulenzi amutwale wa kitaawe. Nge nafuna ezaalibwa nga ndi muwala. Kati bwe nazaalibwa nga ndi muwala era nze nakula manya oli ye taata ate yanjagala nnyo era sirina kibi kye mmwogerako. Ye yakutuuma n'amannya buli kimu? Yantuuma n'amannya naye yanteekako erinnya ly'obugero. Ey'obugere? Ey'olugero. Erinnya ki? Yantuuma Teresigwa.
tebeesigwa ekitegeeza mu mukazi we yali teyeesigikwa abantu tebeesigwa abakazi tebeesigwa kati munnange nankula nankula kati bwenakula taata maama nayawuka kale obufumbo bwayonoonekera awo okitegeera bwayonoonekera ogwokubiri yes bwayonoonekera awo ku lubuto lwange omulundi ogwokubiri because no bwali bwayonooneka ogusoose nga anobye kati ogwo omulundi ogwokubiri maama olwamukuba ennyo ku lwange taata naakola ki omukwano ne gugwerawo ddala ye naasigalawo ng'ali lubuto olubuto yasigala nalwo ngamba naasigalawo mu maka ye yasigalawo taata yamuleka yakuba baatuuza famire zaabwe bbiri ne babisootinga ne babimaliriza kati maama bwe yanzaala ne banzizaako nga nkulidde ddala nali myaka nga musanvu naakuzaako omwana nga wataata ono yes yali yes kati omukono oba gwali gwayonooneka ate baafuna batya obudde obuddamu ne beegadanga ne bafuzaala omwana omulala kati okimanyi nti omuntu ayinza olekawo omukazi olw'abaana ye naasigala nga beegatta naye ng'omukwano tegukyali mungi nnyo ng'ogwasooka ekyabafunye bakiina naye taata ebbanga eryo lyonna yali tawasangayooko mukazi mulala wadde maama yali yanoba balikya yasanga taata tawasangayooko taata yalina bakazi batatu kati mwala wafomu yali mugumba nga tazaalanga ku mwana kati ng'alina ne maama omulala maama mukulu maama wange yali namba ssatu ate maama wange yali namba bbiri oli maama atazaala ye yali namba ssatu kati munnange bwe bazaala oyo omwana omwana aba aweza emyaka esatu ne baawukanira ddala kompuliitiri maama n'asiba emigugu n'anoba ogwokubiri ogwokubiri adde ewaabwe kompuliitiri n'abeera jika kati taata n'awasa omukazi omulala adda mu kifo kya maama adda mu kifo kya maama naye kati maama bwe yali ano bafenna yatulekawo awo yagenda yekka kati munnange nkula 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 taata kale maama yamala n'atunona taata yamugamba jangu onona abaana obeere naabo bana abata ababiri gwe noona akuddako yes kati munnange maama eyatunona ne tubeera naye taata ng'ajja n'atulabako n'agenda nga mubeera naye ewamu ebukojja ebukojja maama era bwe yanoba yadda bukojja teyafumbira oba teyava mwasigala muli wa jjajja teyaddamu kufumbirwa najja ne tubeera fenna ewa jjajja wetwamala jjajja bwe yafa nayo ne tuvaayo kwe kudda ate gayaza kuba jjajja yali abeera wakiso eyo bayitayo mmende kati munnange bwe twakula kati natandika okukula natandika olaba obusosoze obuli mu bakulu bange kati nigamba maama lumu nayomba ne mukulu wange nga tuli bato naye yali muto nga muddako looze waliwo yali egulezirako ye naddako abakyogera bati nga gwe omuddako ogwokubiri yes nali muddako gwakubiri kati twayombako naye bwe twayombako naye nga bumanyi ebyekito n'avuma ekigambo nti kyova olaba teri muganda wa bakwenda
Kati gomba ina time walio manya makolo geche gambo wa kuenda. Kumiaka kumineka ni mato kira. Kati nimbuza mama wangu mama. Kati sikia ngambi wati ni wati. Kuma mamanda. Njaro kubasaga ili gambo ya mwa. Kumbi ya mizitu ya mwasiwa dem. Toda mkumbu hili ya kikiru ya mwa. Nchireka. Naze nasigala kinu miriza. Hati minane kule yangi. Mkwane yangi. Mwana wa mana wakuna. Hati namuruzi. Mwana wakasekati. Kukuli domi na inari yangu. Mayangamba. Mwishofola ya toli muganda wa sirafu. Sivya chikia. Mwishofola ya toli muganda wa sirafu. Mwishofola ya toli weka tebeka kugamba kuze shovula la kakana masala wakalima mtima wa masoso ze mshika mkana wa wangu wa china nga mama kebikendi lako akobwe katio kati mchikwa kati eliza nyume nyinyo mama wangu umu mama mnabukira nga ngenda yo nye uwe na watu wali kumpi na kumpi kati nsanga yo musajja wa mama ango yu nsanga yo musajja uyenda banansa nikila na jana nasikila na inga andi muwala mkuru na yegwe mkugenda yu bali tebaku iso wabi chibi chite vyali mpula nigo kusanga yu musajjo yu Oh, mama nabukira alina chibebi nga chagara niyo ndabulisa mamba nienda yo ndabuku mwana ati mwanasangira yo mwana yo ati kukukukua yo mwami unandara nasa nika nyo nasi tula ndegwe wali omulundi ogusoko mulaba na yo kulaba yes nga oli mu myaka ng'emeka Mwiliya kwa mwa kumi mwa kumi naita wa kumi na mkaa gawa katikuwe kugamba mama hii mama unasibye basi mteje kene mwisabu ya tunuruga na kanyo kumyo nyinyo ye mwa gamba hii mama unamami ya basi mteje kene mwamba jambo tegira kwa jambo tegira kwa mpola mwiku watu mwa nane tigende wasi kati nalizi za yo mwana na tango msajo ya genzo na mana naiki ya nangalo labo mwana ya wadi mwana mtutu yudata uu kwanza njimba mana kila chile ngamba na ngamba na isi nika kili jamba mama uu anari manya ajaku ntavukida na ngamba mama nina ya ine sabidi ya kula na ime sonyo we hawa kazi zangi ya kule sabidi ya mwana yudata uu kwaza avira wa nangamba avira anangirika wa nangirika ya namaina wa namaina kwaza ita ele wanumbaku St. Juliana sakini mange nga lebele mama uli yanko mekirika nangamba tobyo ugera kongje nye mkula kwa ngu kuko nawe mbani kwe mwe marikazi mama yanku vanga niyo mama yanku vanga niyo mama yanda kango mkambo zanji niyo mungu na mtoro na nye nila kuru vanga abano mama kwa ngu mkambo mama wande njabela njugiri jambeli sare vivi chana goja kubati malaya chana goja kubati siri chana goja kubati kubiba evi ntuwe vitu mwani mpaza ringa mba nga mama ubi ya kufuma sorry nizi mama ulichi ya ngamba natifu nambula muwe sema mama ulichi ya kugamba ya wachufuna yes sorry
Tudde wali kati musajja bwamala ogenda mama nga kukomekereza tuyogeranga nze bulijjo njogera naye olumu wansangako era naye naye tewakitegeera tewandaba tewatulaba naye ne ku ssomero gyonsomera amanyiimu kati yali akuleetedde bikyuki bisaawo ezo omwami ose nangoye nandeetera engatto ezisiibwamu yandeetera nennika nagamba maama wange oyo ti omwana wange bwabanga alina kyayagala ngambanga otumanga mwannyina zennakami ajja kujja akoleki ebyo yabyogera obiwulira oba mama yabikugamba mama ye yabingamba kati ebintu ebyo era bwe nali mbitwala ewaka nabitwalira mu kifaananyi kya mama nabuke era nti yabingulidde olw'okusitula omwana kati munange waliwo ekiseera we kyatuuka nze mama tata wange oli atuzaala tetuli baana ba bukadde bankyoga nti nze gwe ntwala nga atuzaala kuba ye yankuza yali kwegamba mwali bat gwa n'akuddako mwajjamu akaddiye webale nnyo twali baana ba bukadde kattataafe yatuuka nga takyakola yali musawo wa bisolo veterinary doctor veterinary doctor yes kati munange yatuuka n'aba nga takyakola nga taba na ssente yasigala kulunda bisolo byewaka naye nga yeyakusomesa n'okusomesaako paati yampeereranga kuba nazuliwe nga ndi mukyafuna awasigadde ani yakuwerera maama maama ye yali akola mirimu ki maama waffe yalina ekyuma ekikuba ebinyeebwa yali musuubuzi wa binyeebwa ebyempeke ebinyege era yegayaza yegayaza kati maama wange bwe taata wange kale bwe natuuka mu kyomusanvu maama n'agala n'okumpeerera sigenda kuwerera kyana kisirusiru tekirina magezi tekitegeera kyana gwe genda ofumbirwe naye nali sirabangana ku basajja gwe yali agamba ebigambo ebyo nga just oli mu P7 maama wange yankuba kale nyinza okugamba maama wange nze yankuba nnyo nga ninako obukyayi kati olunaku maama bwe yasemba okunkuba nali myaka nga 17 baiteyo maama wange yasikira kituluzi n'ez'omubbiiro ezo zazito wange ez'edda agenda ajinkuba mu mutwe kati kwe kumukwata bwe nti emikono emusindika n'agwa ne situulu maama yankasinga olunaku olwo ogenda kufa bubi ogenda kwetunda ogenda kuba kimalaaya ogenda kuba okola biki buli kye yayogera tolifumbirwa n'obeerayo kati wali wetunzeeko ne kati wetunda njagala ombuulira amazima kati saa zino okola gwa kwetunda just be open kati olwo olunaku maama n'abikukansinga kati era nga yavanga mabega nga ajja abiŋŋamba kati tudde wali kakati wali because ogambye wali bw'omala okutwala ebintu oyo omwami bwajja omulundi ogusooka ki ekyaddirira kati maama wange yambuuza ebintu ebiga maama nabukeera yabingulidde kati munnange era maama agamba nti kasirika kati bw'asirika tuwa etuuka ey'okusomero tuwa
Omwami oyo yali okubiranga ssimu yali agenda wuwe yali abeera kumpi yali atambuzaawo n'ebigere n'agendayo nanga afunawo kaboda n'agendayo ng'omwami amugamba ng'akwata ssente ng'amuwa ng'amugamba ne sportswear yangamba yagala ne sportswear nga nayo nayo azimuwa ssente nga agenda okulira omwana wange mawe mata emitwalo ebiri egya tuwa nga okusomera osasula esipotisiwe yakonzere neyanzira kati lingi obuzibu bwe buva genda mu tuma mama wange ngagamba oyo alina abasajja be ebyo bamusasulidde tuwa ekintu ekyo kyannuma nomugamba mama lwaki onjogereranga bubi bwotyo mama nkwogerera bubi nasakutulira nga nkuzaala ngaezo nno n'empi zikulya mu matu nasakutulira nga nkuzaala kyana gwe opisaamu nnya omumwa kyana embeera bwetyo tusainawulira nga empi zinzitanamuya maama maama nakuteera sente yazimpadde tata wange yazimpadde maama nabukeera namuleetera ebizibu yamulumba nabukeera oyingirira ebye wange bikwata ku songa z'oyingirira onozirwana n'ozimaliriza nabukeera kikikyo oyagala okunkola kikikyo oyagala okunkola nabukeera oyagala kundeetera bizibu oyagala kunzita oyagala kale yamwogerera ebigambo bizibuebaba amazima gaba amazima omwana akulu omwana akulu sawa yonna ogenda kufa mubuulire ekituufu ebayumba bubi nnyo kati awo n'amala n'agirinnya n'alumba omusajja gwe wamukuza gwe omukuziza okutuuka wano waali ne binsukkako musajja n'amugamba tonvuma bwe nasazeewo okulabira omwana kitegeeza muno ojjo nnumbe zange wange oba waliwo ebintu ebimu byotasobola mutuusaako ate nga nina obusobozi mama yataka omusajja omusajja n'amugamba nti era tonvumira wange omusajja yali talina omukazi era yali yazaala omwana gumu yenze bwe mba nga ndi mwana we kuba nange ndi awo ndi wakati bwe sinali kituufu kuba nanzaala naye kituufu takikola ki akimanyi akuba nange wetwatuuka n'akomawo ewaka genda ndaba nati kitaawo obuki kati genda obeere naye kale n'abeera nga ntaddeko nnyo omumwa zitegedde neziri engoye zebagula ye yazikugulira byonna byonna nabitegedde kati tewakyaliwo okubuuza kakati nnyabo anti weeraze ekikaakyo anti kali banne maama nanjogerera bingi bingi kati lengera taata wange yunifoomu yange nali ngabomanyi bidesike bya bisomero bya gavumenti nali mpita bwe nti mu lukuubo ezo enkuubo za classes yunifoomu musumaali nezigiyuza kati musumaali bwe gugiyuza bamba bannaye efudde yunifoomu yange yuze ngaokutuli gunene ngaazirayo nga mpita ku dduuka ewa mukadde nga mugamba maama yunifoomu yange musumaali gwaki gwomanyi nabo tombuulira tolina byogamba ojja gisomeramu nga yapira kaabe kibiki nempulira nga kale yenze saamugambangako netunyumyanga abantu nedda nze buli kye namugambanga kale nga kale
Ono musajja mwaddamu ko ne musisinkana ng'ogye ko kya musisinkana eri ewa maama nabukeera. Kadamu nitugende namaina natuka nga ndi fridge ali nga we njagalira we mulabira. Nimugendako n'ewuwe. Nga ngenda n'ewuwe nafumbira n'emmere ne tulya. Ne tunyumya naye nga bwe munyumisa embeera gye nsikamu ewaka nga akaaba. Nga akaaba. Sorry. Katenga yero akita kujja yo nobera na yoba. Oba nayo busobozi yali tayine nga simufumu nga tali bulu. Mama banje yo. Kira wenzira yo we tiraje na tema gane bisone mama. Nga naye nga yonga wo mutunulira nga muli na mukola eke enfanagana. Atoli. Ate tatoli, tatoli, kale baganda bange bonna bafaanagana ze mbawukanako. Naye era kiraga because mama bwabanga yali avudde eno. Mama n'obwobalabalamu n'obuuza nno mama bwe yava. Bwe yanova watato oli mulundi ogwasooka nadde eno kyamutwalira bbanga ky'okufuna okumanya mbu ali lubuto oba ontegedde kuba natuuka nga ndi muntu mukulu atakyayinza kumusiza mugamba maama kati njagala ndowera ekituufu tata nga omutuufu yaani nagamba nzire byombuuza nange ekituufu sikimanyi naye kakati ye bwe yanoba eno w'omusajja eno bwe yavaayo bwe yatuuka ewaka yatandikirawo okwagala ono alabika bwe yava eyo oba yavaayo olwedi nga baayagalana dda baali tebaagalana nga beeraba bwerabi nga anobye era yalwayo nnyo ng'oyo omusajja mbu yamudigizanga nnyo kati kiba kitegeeza n'oyo omusajja yetaata because tasobola kuba emmeezi omusaawa ebbanga lye yanoberamu eno bwe nditunuulira nadda eno n'afuna n'obudde obukyakalako kitegeeza yanoba mu mulundi gye yava eno ewa taata eno gye yali azadde abaana yavaayo nga tali lubuto ndowooza kubanga taata nange naama namugambye nsala maana nawe tosobola kubeera nga tomanyi kituufu maama tobimbuuza kasita naawe oli mukazi ate gwana gwenze kankubuulire olina kugenda byojja giraba kati njagala nkomi mukulu wumalu okumanya maama wange alina olulime mukulu wumalu najja nefuga olubuto mu covid nfuna olubuto mu covid nalina omusajja wange naye twali tetwewasa aliwuwe nange muli wange omusajja oyo yanjagala nnyo ate mandaba alina fyukira emufunamu olubuto bwe namufunamu olubuto nalina omusajja ebbali nga bw'obimanyi ng'omuwala oli singo tegamba ng'olina babiri bobatisa babiri oba basatu bazi babiri kati munnange bwe nafuna olubuto olubuto lwali lwa jole kati ate lengera n'ennyumba ne Ken Ken ndi lubuto lwaki wagamba abasajja ababiri bombi omu ye jole gwali olaba mu future yaaliwa ye jole
Yes. Ate Kenny. Kenny nari mubatisa ako mubatisa. Na ina yari kare like na yari ya inasente. Ningamba ate na ina ya bana bangi basatu. O ina bana? Ehe ina bana bana kate. Mteka kune ugo nazaru muwala. Ah, o ina miyake meka? Ina miyaka asatu muina. Nenga abana abona bona kati abona bona toli nga toli mufumbo. Obazala tofumbirwa nga kabasanje bakuzala mune bakulekeawo. Obakati sazi no limufumbo limakago mosaji. Nas bana bana baba wente wakangu mpoko kuvaye wa mukande. Nagena nefuna mosaji anefumbirwa. Binazala abana abasatu bona balenzi. Na ye kati okumanya mbadde nimukuza okumanya mama anga ino olulimi nakubuulira nazaala omwana nayagala okufaanana embeera gye bangasira atya nga temuli kwegamba teri musajja naye nga tomanyi musajja mutuufu oba nga musajja mutuufu naali mumanyi naye abasajja oyo musajja jole yakwata essimu yange oba naye oba yeekengera muti saakitegeera naagenda naagitra naagiwayi na mukwano gwe basoma bonna akolamu yatiri naamuya amalobooza agava essimu yange okumanya Kenny najja nangooza essimu esembyayo 7 mu biliyaani ninjegaana ninajegaana nangamba tonimba mbulira amazima yali muntu musakkamu nnyo nnyo ninjegaana kwe kunteraku amaloboozi nangamba obaani aboogera nawunga ng'ate wali ogamba Kenny ku mwana nga bw'omuzaalidde omwana obanga bw'oli olubuto yes okuva nga tuli lubuto byonna byonna nezaala nga naye nga olubuto lwali lwa jjole Kenny ye wali omubba bubi ssente ebali nnyo nangamba kunze ne Kenny omwana wange kuba fenna tungula pampa nimugamba ekituufu kiri nti omwana si wa Kenny omwana wo nti ng'okimanya otya nti si wa Kenny omwana kuba ne Kenny okwagala kwayagala omwana kiraga nti naye wuwo nange okwagala kwenjagala omwana kiraga nti omwana wange naye nga eyo na tetugenze eyo abasajja baamala ne beemiitinga abasajja ne boogera nagamba Kenny n'agamba nze munaezaayi yangamba kino yankola kiri yakola bwati omwana eddwaliro okumanya biki bwe bamulongoosa ne ntwala miliyoni emu ne mitwala abiri ne nsasula eddwaliro tiate nange ne nasasula eddwali nga bw'obimanyi bombi waba baatisa yes kuba nalina abaana bange ab'ekikazi era nze balabirira nze buli kimu omusajja gwe bazaalamu bali abaana basatu wamala n'onobayo nanobayo ate nayo nanobayo nga awatali na nsonga twava kantu katono nnyo kati abaana be yeeta balabirira lwaki wanoba n'abaana lwaki twamulekera abaana abalabirire nga omusajja namuviira nga like abaana baali mu kisulo ababiri nga nyinako omu omuto kati banali nvaayo bamulekera ebbanja n'erimu naye yagenda neyewola ssente ennyumba ne bagibooma buli kimu ne bakibooma emmotoka ne bagibooma yali ena fayita nga avuga matooke na kasooli ebiri ku sizoni omusajja naye nadda kubiro nga takyasobola nalabirira baana kakati noonoba n'abaana buno newebunawo nodda neweepangisiriza nasooka nakulumala natwala abaana bange ba maama wange ne maama yakuba abaana maama yabonyaabonya abaana nga banaatera kufuuka bampanga
Kakati, nawe pangisirizao. Yes, nipangise ni mazana mange ya mkuba na konga ndiru vuto uroyo wa mwana na mkuba mpe wa kubanga njokete kumuto wange ate nga vena yoge na vyali vitu kubanga nagamu kana imkulu marembozi za angi mpambu tezigwa yo mama wange ya mpambu ila marusu mwamba tuu sirani gwe kandale kale na vono vela no yomana vono mzara mkulu na nari mfiri demoreva kati niyo toja fumba mu nari mvao mkajangi kena mpande sente mpangu sani yomba oyo nchole kati mbuza jole ate chite chakule tero kubera kati jole mwako mekereza mtia jole ne keni kati keni wevatu lane jole nivogira jole nagamba keni omwana okukola ki okuwonya omwana twale omwana ku DNA namugamba nze natwala mwana ku DNA ye nakonoonya za sente zayi amanye kituufu ye nga ye jole kituufu nakimugamba omwana owera nga nkimanyi oliwe ye nga takkiriza era ye keno nakivaamu kuba keni yatunuuliranga n'omwana nga nga omwana ono nga mweru nga zizaayo omwana ono wange kale ye keni naye kyamugiranga nagamba nowoleza eko ebyo omwana mweru bwafaanana kati ye keni olwedde yalabika ali akimanyi nti omwana sibyo kati jole ye yamutwala ku musaayi jole yakwata omwana n'amutwala ku DNA n'azuula nga wuwe omwana yalita wuwe kati ya mulabirira era yes omwana ya mulabirira amulabirira mulundi kuba jola alina sente akola mu lusing akola mu poa manaja kakati kate kati keni yene mwawukana keni ye mwayawukana ye keni twayawukana keni kale namo omanye obuso kangambe bomala okwekuuna ddamu amagezi agatambula obulungi adamu kubira keni simu adamu kunyiga keni nige buli ene namba esigimanyi kati ate jole ye mwasigala like nga mwagala n'oba ye yasigala kulabira mwana jole twasigala twagalana ng'asasula ne renti naye nge wakata kyajjayo bwamazeeyo yajjangayo olwolumu n'asulawo n'agenda olagira n'asigala nga takyajjira ddala embeera nga mugamba ejole ekiki munange eki naye nga ndaba takyabiriko twawukana bwetutyo tweyawukanira ddala kati kati ate kati ebyo byona byona byonyumiza siwuliddemu kati obwomalayo obwekwetunda bwewa buyingiramu otyo kati wenamala okunoba ewa taata woyo waba abaana nenzi waka kati bwenazzi ewaka ama wange naddamu butuufu ntulugunya kati abaana ololo kakati era nze kya sukaali gye nanyangako ewiiki kati nnaku bbiri biki biki era kakati zenako kabbaako kaali kantamadda akakasajja tekategeera tekalina magezi ololo kale ng'abeera ayogera nnyo ng'abeera ayogera ebigambo bingi bingi nempulira nga ng'obulamu bunzuweredde kati nalina mukwano gwange nasomanga naye nemukubira ku ssimu nemugamba Helena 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 nasomanga naye
nimukubira ku simu nimugamba Helena asomanga naye nimukubira ku simu nimugamba Helena asomanga naye nimukubira ku simu nimugamba Helena asomanga naye nimukubira ku simu nimugamba Helena asomanga naye nimukubira ku simu nimugamba Helena nange navaye wo musajja naye ndi wane wakambo nabona sina sina kyenyi na mama wange yazze mu buto okutabuka nangamba kaka kyomanyi nti nimubuuza inayo ku mulimu nangamba ha wano waliwo omulimu naye gwa mubbaala biki biki onze nja kukola kasitamba nga nfuna sente nga siri na waka nti nga ngamba kale kanjogere n'omukyala nannyini bbaala eyeemala bba ng'ayogera n'omukyala omukyala amugamba ajje akole nangenda nga bampa emitwalo etaano omwezi mitwalo etaano eye yangamba yagaba emitwalo etaano omwezi nga Helena nsindikira transport nangenda kati bwe natuuka eyo kumbe bonna ba Helena bakola mu bbaala naye nga beetundira okwo obaokitegeera kati Helena we natuukayo kazi nangamba ogenda kukola ba otya kuyiga mpola mpola olabe nga nezenkuba tezikyalina mugaso oyinza nozirekangayo nezikuba omulundi gumu ng'oddayo nategeera lwaki akingamba bwatyo kambeerawo mampeereza mampeereza naye nga ndaba bannange babula genda okulaba akomyewo ka okulaba baddewo n'omusajja abuze kati nentula nengamba Helena Helena muba mulagawana abo abasajja nangamba eno ddawo kati ogonyeze naye ampadde 13 ende Kenya kale nga like alinga ayagala okunjagaza okitegeera nangamba olaba kati abasajja ange bakwagala emwala mulungi olimukono bulungi kintu ki naye kuda okwekwatakwata otodda kubakikwaniriza gena kufuna siriimu omusajja waagira nga gwogugira omuwaako ng'ekyo kiggwa nga kuwa ssente zo mama oli awo emitwalo etaano omwezi gigenda kuyamba ki n'obukikikiku lwakuwa obwenfuna ettaano naye nga sikiyingira wentyo nange nga ndigatta kukibinja kati saa zino oli Malaba edda kati ngenda Arua kati Arua ate okulayo ki kati tata promise wetumala okwawukana kuliko sinaina okwerabirira nefunako ku mirimu nenkolako ku mafuta agade ekyanja shell kyanja enkolayo gyali emyaka ebiri katayo management nebagiriwa waliwo amafuta ezaabula zaali nyingi fena nekatugoba kuba ate nina okulabirira ewaka nensoberwa kati nina muganda wange ali leero abira kwet oyanziraku kati nganamba sinjagala nkuweereza sente ogende oyige wa barista oze kale yangenda nga ndiga wa barista wenayigwa ba barista bulungi nekiggwa nansasulira sente nende kwitana feyas nfune passipooti passipooti baginyema lwaki bakuma passipooti passipooti kyekintu ekyangu nnyo okufuna kinyema mbe olwokuba mama wange munyalanda ati mama okubeera omunyarwanda tekikugjaku okubeera muganda gwe ekyo nonza ekyaginyimisa songa tewafiringa bulungi bintu lwansonga ekyo kyangu nnyo kati webaginyima nengamba aye kati omuntu azeekuboki nga nina okuliisa abaana nina okusasula ennyumba
Nyamba wae, luwalio kuzee kutugwela vila, nizira yo. Nodemu kwa malaya. Iye, nipulu manuzula wadi mulu ujina hela ndiba. Odiba wa, wakati arua mwetunda mtela, wetunda na mbara. Iye. Wafunu mlimu ila kwa bara. Iye. Okay. Pati eba deko mpango, tugenda komao, mga wawulide. Sima nyi, bamama mwedeko, bamama na mwedeko, bamama mwedeko. Mshagira, omwana guoza de, obuzazi, si aba ya kutuma, okuandula magulugu. Ye abazi kusazi result, go wachimanya, nti bw'ogenda mu buliri n'omusajja nga toyambadde empale, you know the results. So kati bw'obuuza dde omwana simanyi lwaki ate obusungu n'ebikolimu otegeera luli twala omukyala eyali yagamba nayagala kutta omwana nga awula omwana buli kintu kimugamba alowooza bikozi yamwendako kati noluno era maama kyekimu bikozi omwana yamuzaala ebbali mu musajja omulala kyetusuubiriza kakati ate omwana naye n'akwata obwo omukyala era nabo ng'oli bwe yakola. Abaana bw'obamanyi nti n'abaana bano omuzadde ebbali walekawo obufumbo bwo musajja ogwo wafumbirwa n'ozaala omwana ebbali gw'owakikola okimanyi bw'okusaawa ezo wanyumirwa lwaki results z'omwana gwe wafuna ate gw'oteekako obusungu. Ebigambo bino bye tugamba abaana bibagoberera ojja kuba nga malaaya, ojja kubeera malaaya, ojja kufuuka kino, ojja kubeera kino, oli musiru. Ebigambo ebyo bye bamamba bye mugamba abaana bibagoberera. Gwe n'otuuka ng'okuze ng'obusungu bwakugwako oli mu biro bye ebisembayo ebyokufa naye ng'omwana tokyasobola kuzza bigambo nga olwedde wamukolimira yabonaabona dda n'ensi eno oba abonaabona. Kobada my country, I love you so much. Tugenda kukomawo, tugenda tandikira ate mu part B. Till next time, bye bye.